Obuwanguzi bwa NUP butegeeza ki mu kalulu ka 2026, n'okugwa kwa NRM kutegeeza ki mu kalulu akajja? Kati wonna Bobi Wine we yayita mu kalulu ka 2021, eh? Buli womanyi nti Bobi Wine yawangulawo mu kalulu ka 2021, ku mulundi guno agenda kuyisamu emirundi ebiri. Sooka olindeko. Nkikuddiramu. Ng'okyogedde n'obukakafu bunene nnyo, kiddemu ensi ewulire. Buli womanyi nti Bobi Wine mu kalulu ka 2021 yawangulawo, Genda ku maaso g'omukitala. Agenda kukubisawo emirundi kati ebiri. Osinziira ku ki okwogera bw'oti? Ebbanga lyonna lye bamaze ekisanja kino eky'emyaka 5, eh? Babadde bakolera Bobi Wine kalulu. Sooka olindeko. Eh. Batya? Tebataddewo strategy yonna esobola munafuya. Ate kankuwe ekyokulabirako. Kago, gwe ng'olina ekisiraani, gwe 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 gwe, eh? Ng'olina ekisiraani, oyinza okujja wange nkuwe 5 miliyoni, eh? Ne bwe nzikwata nenzikuwa nga sikutaddeeko dduwa nti nsaba Allah akuteeremu baraka, kago gwe, sente zikugwako. Wangi taata. Kati bano abalwanyisa Bobi Wine, ekisiraani kye balina, buli kibi kye bakola Bobi Wine, eh? Wallahi Mungu akifuula kirungi gyali. Gwe tonnaba byetegereza. Mbadde sinnabiraba nnyo. Gwe genda ng'obyetegereza byonna. Sooka ombuulire ku bye weetegereza. Eh, mu bimu ku bye neetegereza, Bobi Wine yakeera ku makya, obusajja bumpuuga ne bumulyamu olukwe, era ensi n'etya nnyo ne bagamba, "Ono omwana kagobya abasajja, akoze eki? Awedde." Kumba obusajja bwali bumaze omuyingira mu kkooti nga buli muli bumujijiira, okitegedde? Eh. Kakati bumpuuga bumaze kwejjayo ne bweyabya ne bukunama. Bampuuga. Bukunamye ku buko. Aa, no, no. Bampuuga. Omuntu yenna kasita akola ekintu ekifu, respect gyobanga osooka omumuggyako. Wangi taata. Eh, kigambo bunga kiringa ekivuma. Kaakati, kale kankozese liri, bampuuga. Bampuuga bakunamye ku buko, ku busezaala, ku buki. Bamaze okunama, buli muntu yenna agamba, "Eh, Wafadde. Bobi Wine nga musajja mugezi nnyo." Okitegedde? Nga yalyoka n'abugoba, ekyo nekiggwa n'abawininga 5-0. Gavumenti ekutte sente empitirivu ezitadde mu bablogger, eh? Ezitadde mu bantu ab'enjawulo kusuula gavumenti ya Kyagulanyi. Naye buli blogger gubawa sente bwe zimuggwako, bamuwa 5 miliyoni neziggwawo, ng'akuba enkyukira. Ng'obwongo buddamu nga amagezi gajja nga gamuzaayo waka. Nalabye Full Figure awo nga awalabula Mulabye abakulu. Nange ku makya nga amagezi gazze mu mbeera efaanagana bwetyo. Omanyanga bumanya bwana Kagoge, nawatuwuliriza gana amagezi nga bawa. Buli olabanga ng'olwanyisa omuntu, bweriba ddogo ng'omuloga, eddogo terimukwata. Eh? Bweba mpalana nga buli womuwalana bwoti, ate ekyalo kiwalana mu baana bo, gendanga mu muzikiti ogambe seeka akusabire, oba mu kereziya oba mu kanisa. Omanya nti omuntu oyo gwowalana wa mukisa. Kati abali mu NRM n'abatali nga muwalana Bobi Wine, wallahi kino nkibagambira wano, nze ndi seeka, okitegedde? Bayinza Bobi Wine mulaba, okitegedde? Naye si muntu gwembikira ennyo okubeerawo nti mulowoozaako. Naye nze kyenasooka okukkiriza kiri ekintu eki, wallahi Katonda asitula omuntu nga bw'abakoze eki, Bw'aba amusitudde. nga bw'aba ayagadde. Mwenna buli ana atakkiriza ekyo nti Katonda asitula omuntu nga bw'aba ayagadde, nosigala ng'okyaleesa amalala ku mwana ono, political future, eh? Future yo, eh? Bage eri mulimbo wansi mu ntaana. Naye bino bigambo si kumuwaana na kumusiiga Si kumuwaana. Ate muwaana mwana wa nnyabo. Bobi Wine mwana wa kitange, muwaana mwagazaaki? Nti ndaba omusuuta Agenda nnyo. kumpa mu motoka mafuta genteeka mu motoka yange. Nkugamba amazima. Oyogera mazima. Yenna munnabyabufuzi agenda okwattackinga Bobi Wine, wallahi ebyobufuzi biba biri mulimbo, because kanku ekyokulabirako, nze ndi munnaddiini, eh? Yesu Kristo okuzaalibwa mu kiralo kyente e Yerusalemu tewaliyo balina mayumba. Baagalina. Eh? Baagalina. Oli wa ddiini ki? Ndi mukatuliki bekkatu. Ogoberera ani? Si Yesu Kristo? Eh. Kaakati lwaki ogoberera yazaalibwa mu kiralo kyente nga bazaalibwa mu nyumba bwe bali? Wangi.